Ye mnene mnene big size olnako regulatory room gene de bulungi fena fena nga wetu akirabye nti oyo yayisiddwa bubi nnyo oluvannyuma lw'okusindikibwa n'okasukibwa waweru ng'embeera we yagenze mu masaawe mwagirabye yatuyoboddwa kansuubira nti oli bulungi yonnayo gy'osinzira okubanga ate ogye kumirako mukadde kano Fifi J yaliwo okubanga ate akuweereza gwatanaba kubanga osubscribinga mukwano kikone mbukonya otongere okubanga ate tunyumirwanga n'okuyiga bwe tuyiga era kubanga ate kututusako amawulire gaffe mpola mpola tubenga ate tugenda mu maaso mwana mulenzi amanyiddwa nga MC Cuts venango ntumbanyi bulungi nti akola wali ku NBS program manyiddwa nga after 5 bwatyo alondeddwa okubanga ate akwatira wamu mu kampeyini y'okubanga abakubiriza abantu abalina obulwadde obwa mukenenya oba bayite abalina obulwadde obwa HIV munange kinajjukirwa nti mwana mulenzi ono yafulumako mu mpapula z'amawulire emabega kaawo nga bagamba nti alina obulwadde era nga mwenyini yavaayo n'amala n'agamba nti kituufu mulwadde era nga ali ku ddagala kakati yamala n'akkiriza embeera eyo era nga kati w'omulaba alabikira ddala bulungi olw'ensonga nti obulamu bwe yabuliva zinga nabwa akadde era nga wasinzidde navaayo n'agamba nti yeetaaga okubanga akozesa omukisa guno okubiriza abantu abali mu mbeera yemu naye gy'alimu okubanga ate nabo bongera okubanga beekumira ku ddagala lyabwe balekerawo okubanga beeraliikirira ne bino ebyokubanga basosolebwa mmwe abatabulina mubenga mulekerawo okubikola olw'ensonga nti omuntu ono gy'okoma okumuwa omukwano oba okwagala n'oba ng'omulaga nti naye afittinga mu society munaye kimuviirako okubanga ate awangala kubanga ebiseera ebisinga ye abamanyi nti bw'afuna obulwadde obwo abamanyi nti oba oliawo y'enkomerero ye bw'oba tunuddemu ono ye muntu omutuufu gwe balonze okubanga ate kampeyini eno agitwala mu maaso kubanga afitingira ddala mu kintu kyebamutaddemu era okusinziira ku history nga etuzze tumulaba oba etumuwulira katusuubire nti wajja kubaawo enkyukakyuka ey'amaanyi mu bantu bano ate nga nawonge kantwala omukisa guno okubiriza omulwadde yenna nti obulwadde obwo oba obufunye si eba enkomerero ya byonna ate nga naawe atanaba kubanga weekebeza genda obeere nga weekebeza munnange osobole okubanga omanya statusyo obe omanyi oba eddagala olitandika oba nedda manyi si lyangu lyakumira naye obulamu bwo bulina okubanga ate busigala nga butambula awo nno wasinzidde n'ategeeza ne mwana muwala Fiye nti ye kyamusaba babenga bakwatagana basobole okubanga ate bakuza abaana olw'ensonga nti kati ssaawa eno kye balina okubanga batunuulira ye future y'abaana era ng'agambye nti abaana be bonna baalina Fiye bamuyita maama abaana balinga mu 6-7 naye nga Fiye ayinako omwana omu naye nga bonna bonna baana bakatisi kakati ye kyayagala babenga bakwatira wamu ne mwana muwala amanyiddwa nga Fiye ffenna gwe tumanyi obulungi ensonga eno gwe yakubira ddala ddala ewala era nga ye mu nsonga eyo yali agamba nti yali takimanyi nti katsi yali alina obulwadde obwo naye katwebaze Mukama Katonda nti yakitegeera ate kati naye agenda aterera obulamu bugenda buddawo tubasabire bongere okubanga ate bakuza abaana ng'essaala zaabwe bwe ziri eyo nga tuvuddeyo ye mwana muwala Jack Kyandiru azuuse era ng'ono tunamujjukira nti naye yalina olugero lwe mu bulamu olw'okubeera addicted olugero lwe sijja kubanga ate ndunyumyako nnyo naye katono lumusuule eddalu ono nno yatwalibwa mu rehabilitation center n'abeera nga ate bw'atyo ajjanjabibwa ngerimu oba endala naye kakati akomyewo era nga atusuubiza nti alina album ey'omuziki gwagenda okubanga atusaba tula essaawa yonna agenda kubanga ate asaba okulula naawe ali eyo omanye kiki kyennyini mwana tukyatufumbidde agambye nti omuziki gwagenda okubanga akuba essaawa eno gujja kubanga muziki si gwakuyimbako buyimbi gusigalaawo ayagala kuba muziki ogulisigala mu njuza mmwe nga gugunda ne bwali baafudde nga gwo mubutuufu gukyavugira mu matu gammwe ate nga si kyekyokka kyayogeddeko naye avuddeyo ne yeemulugunya ku nsonga ya mwana muwala manyiddwa nga wininwa jjo olw'okuba nti teyali nominated mu Mama Awards kinajjukirwa nti ye kabwe jiumbira mwana muwala amanyiddwa nga wininwaje ensonga eyo yajogerako oluvannyuma lw'okulaba listi y'abantu be banominatinze mu Uganda nga ataliiko n'agamba nti mu lockdown yakola kyamaanyi nnyo nnyini ddala era ennyimba ze zaavuga nnyo ate ngera woba okyetegereza mu mwana tukituufu Echenge, oluyimba olwo lwakuba nnyo lwakwata nnyo abantu mu lockdown si lwe lwokka n'ennyimba z'endala zibadde nga zivuga naye agamba nti mwana muwala Jack Kyandiru agamba nti ye alaba tekyali feya era nga wininwaji naye bw'agamba nti tekyali feya agamba nti vidiyo ze ne music we bibadde ku mutindo nnyonyonyo so yandibadde nga abeera nominated tamanyi lwaki bakikoze bwe batyo naye nga ebyo we bityo byo we biri katube nga tetusuubira mwana muwala ono Jack Kyandiru okubanga taddamu okubanga adda mu mbeera eri katusuubire nti ku luno akomyewo byaddala ddala kubanga ate atukuba omuziki kubanga industry mugiraba egenda ku speed
atenga ebyo tubitadde ku mabbali onako ralero lwennyini waliwo ekifo ekiwandika ekifulumye nga kigambibwa nti kibadde kiva mu Uganda Culture Center nga kigamba nti ebivulu bigenda kubanga ate biddamu okubanga bikwajja bukwakku era nga bannayuganda abasinga babadde basanyuse naddala abayimbi nga bagamba kakati naffe ne bamaze ne batujjukira naye ate wayiseewo akaseera katono nnyo Ministry of Health negamba nti yo tennaba kubanga erangirirako bivulu kubanga ate biddamu kubanga bikwajja kirabu kubanga ziggulawo mabbaala kuggulawo era nga bangi balabiddwako nga bazzeemu okukaaba bannannyini myenge nti emyenge gyabwe gigenda kuvunda wano nno waviiridde omukulu Abitex naye n'abanga ayogera ku nsonga eno kinajjukira nti ono omutegesi wa bivulu naye n'agamba nti ebyokugamba nti baguddewo nga batugamba kuggulawo ku ssaawa emu ey'okumakya ate ku lweggulo ssaawa emu ey'olweggulo tube nga tuggalawo awo tewali kye baba batuguliddewo ekyokugamba nti baguddewo ng'ate batukkirizaako kuyingiza bantu bibiri tuba tetukola nabo ne baba ng'ate okwekalakaasa kwegamba bagamba siba mativu mu mbeera eyo eryawo eddakiika eyo abayimbi bali mu kunyigirizibwa mu mbeera eno era nga bo bazze balaajana kuviira ddala mabega n'olunaku omunigeria lwe yayingira wano n'ayimba tuzze tubalaba nga balaajana wabula ng'ate bo bannansi abamu bagamba nti kibagwana abayimbi ebintu bingi ebizze bituukawo mu ggwanga nga beesirisa kaakati ke kaseera bamanye nti bali kugwokya naye nga bw'oba obaliriddemu omugate guwera ddala gwa myezi 9-8 ng'abayimbi bano tebakola so tuongere kubanga tubasabira tulabe ebinava eyo ate iyo mukulu amanyiddwa nga Dr. Rashid Lukwago ono tumumanyi musawo wachi babaita batya abajanja bisahabo eyo bachala bebo satu lingawo balaba obamkubiyeko birthday party era nga bakulaga nti bakolaganidde ddala wamu kubanga bamukubako surprise mchala mukulu mchala wakati mchala mto bwe bacho haki satu nambirira bwe za kwataganye ne zibanga zikola ku chi baby mungeri yonayo na ekola chi esoboka bana Uganda banji bafuddeyo ne bagamba nti bo bino tebabisobola batono ababisobola era katika nsubire nti abakyala bano munange gwe nawe ali eyo obatira ddala kubanga obujja bo buli nacho eyo nga tuvuddeyo yo mukulu Ronald Mayinja nga ali wamu n'omwami amanyiddwa nga DJ Michael wamu n'omwami amanyiddwa nga Bajjo owa Bajjo events bwe batwe balabiseeko nga bafuweeta ebintu mu lukale nno misana mikulu mukulu misana mikulu ddala nga bafuweeta kati babadde bafuweeta biki ono bituse n'okubanga bimulakira tetutegedde biki abantu bano aba NRM bye batandise okubanga beekatankira naye katusuubire nti bali bulungi ago ge mawulire gensodde okubanga ate mbaleeterayo olunaku lwalirwa wabula kantu mire ku bantu baffe mbere nga nkigala mwana mulenzi amanyiddwa nga Julius Kedestin Kasulenti oli bulungi gy'osinziireyo DJ Remy 256 mbona gwa basinga ate nga Bira wa Sharon sikwerabidde Hadija Sulaiman Oman Rose Buhenji Kasulenti oli bulungi Shami okuva e Saudi Sharon Violet Monira Mansoul Kasulenti oli bulungi e Jordan ate nga nawe Shanita Shani sikwerabidde mwana muwala Martha Jovita Rema Rema Kabebe nkwagala nnyo ate nga Rina sikwerabidde nawe Robert okuva e Taki kansuira timule bulungi mwena namwe besitumidde nkyakola mubere bulungi mbagala nnyo.